Emirerembe ku ttaka buli lukya giwulikika mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ate ng'ekyewuunyisa bw'ogenda wekenneenya bulungi abeeyita abanene mu gavumenti be basinga mu mivuyo gino. Omulala ng'ali mu essaati nga kya kyambalo ky'amagye. Buli lunaku ne bagenda mu kkooti lwe babawadde. Ate ne bagamba mbu ate fayiro kye yaleetedde. Okuli wano weewaffe era bwe tumanyi nti weewaka, naye jjajjaffe bwe yafa na omukyala we ne yeekubana ne bawala be ne bakwata ekyapa ne bakikyusa ne bakizza mannya gaabwe. Ebiseera ebimu abasengula bantu ku ttaka oluusi balumiriza nga bwe babeera n'olukusa okuva mu kkooti ez'enjawulo, ekintu ekiresse bannayuganda bangi nga babundabunda mu nsi yaabwe. Kyokka omuyambi wa pulezidenti ku nsonga ez'enjawulo Fiona Birungi akkiriziganya n'ekyokubanga abakungu ba gavumenti abamu beenyigira mu mivuyo gy'ettaka n'okubonyaabonya bannayuganda, era agamba nti abamu babeera mu minisitule by'ettaka, abakungu mu poliisi, abalala mu magye nga bakozesa ebitiibwa n'obuyinza bye balina okutuntuza munnansi. Appointments za muzeeyi ennyingi zaagenzaawo abantu, ze office ezimu ze tukozesezza okubonyaabonya omuntu owa bulijjo, ate ye bambi musajja watu aba yatulonda tusobole okuyamba omuntu wa bulijjo aleme kubonaabona. Era n'enziramu nkubiriza buli lwonna lye mukono okujja weziro obwo, nagamba nti mulekerawo okubonaabona nga mwetiirira mugamba ono genero ettaka alitute. Birungi abadde awayamu ne bannamawulire ku ofiisi ye wano mu Kampala n'asaba bannayuganda obutatyabo abeeyita ba order from above, wabula beerwaneko nga beekubira enduulu mu ofiisi eziyinza okubayamba. Newankubadde mu ofiisi Fiona gy'asindika abantu okufuna obuyambi, oluusi y'eva abo ate aba batuntuza. Era n'enziramu nga nkubiriza abantu temuddamu kubonaabona nze wendi. Pulezidenti w'eggwanga lino yampa omulimu ng'alaba ngusobola. Because I am called person, I'm a passionate servant of God. Okujja ko ne president yambo buli nze ndi okuyamba omuntu tewaddamu kubona abona abantu. Era kyenavaye ne ngamba nti olaba abantu abamu bajja ne bakozesa erinnya lya first family. Alabudde abeeyita abakozi mu maka g'obwa pulezidenti so nga ate si gye bakolera ne bakomekereza nga bavumaganya erinnya ly'omukulembeze w'eggwanga. Gamba ono genero ettaka alitute, ono minisita ettaka alitute, ono akola mu ofiisi ya pulezidenti state house ettaka alitute. Tetuyina bigambo, like they don't have where to go, bayambibwe. Ne mpaayo n'ennamba zange ye mukono ne ngamba temubonaabonera eyo mujje tuverifayinge tulabe oyo agamba nti akola mu ofiisi ya pulezidenti oba state house lwakuba abantu ba bulijjo tebabyawula. Kituufu ono atwala ettaka awantu awo waakola? Ekibba ttaka mu Uganda mu njogere ennyangu oyinza okugamba nti waliwo akivujjirira kuba ne minisitule ennamba ey'ebyettaka ekyalemereddwa okulwanyisa emivuyo gy'ettaka. Kalo Nakibuule y'abaddeyo ku Adeuta TV amasukkulumu.